kuno kubadde kusaba ku kanisa ya Katwe Martyr'S encha ya leero nga kukulembeddwa Ordinary Richard Nakibinge. Nakibinge akalaatidde abakulisitaayo okudda eri omutonzi wamu n'okumwebaza naddala nga yanukudde essaala zaabwe. Naliko mu lukuŋŋaana nga siyitiddwa eyaliyo obuweeza Mukama na nenda omuntu nga bazungu bamusabira nnyo abantu bali bamusabira simanyi lwaki mukyali mulema nga zze mukuyaliko ku lusere. Naye ndeekaleko mukwano gwange ne ng'akale kambeireko ku lusere bayibuli etambulira ne ng'akambeireko ko kubanga nayo njiri yaani ya Mukama. Naye bandi awo nga sirawo bajja abantu wamu abazungu n'abasabi bonna bonna nga simanyi kiki kiri awo kale bagenda bakwawo nanti ababasabira bagenda bawona abantu baagenda nintandika okulaba ng'waliwo omukyala omulema ali wansi eddoboozi eriŋŋamba nti nze Katonda atambuza abalema genda omukwateko akole ki atambule. Nempita omusajja awo naliriira eyo ne mubuuza olulimi lyolumanya yali ayambadde smart nga njogera mu luzungu naŋŋamba lumanya ne mugamba ekiba nga kyetagisa okwogera nja kugamba ogenda omukyalo. Bwe natuukawo yali mukyala mukadde emyaka noza nga nsanvu kinaana yali mukadde nenkolanga mukango yaŋŋamba muyo gwasooka n'ayimuka neyeggwawo nga sinza amusitudde manyi ga Katonda n'ayimuka ogwokubi neyeggundawo ogwokusatu n'ayimirira n'atandika okutambula. Mukama yayunga amagulu gali agali ku lipoti n'agageza mu sayizi n'agawambe ne gaba proportion nekituuka mbagambi njogera ku bagenge lwaki nkireesa ekyo nze yasabira omukyalo naye teyandabawo awo kye mbagambye ekyamagero ekiviiriyo omuntu agweddamu yalinaagira yeyagamubalala mulawamatambula nze yasabira omukyalo okusabiyaga ku lunaku wadde okujja gyendi naŋŋamba weebale kunsabira. Annyonnyodde n'agamba nti mu kiseera kino abakulisitaayo bwe bafuna kye baagala olwo essaala ne bagyerabira nga wano abakalaatidde okudda eri omutonzi waabwe. Kiyabikkulirwa nti Katonda wakudduka kugenda okusanyuka ko n'abantu Katonda waabanga akuwonyeza sooka okyukire ng'omuwonya. Haleluya. Omulamusinga n'omutendereza omwebazi oyo gw'ogende otegeeze abalala. Afalaasidde abantu ba Katonda nti bakimanye Katonda naye alina obuggya kale nga naye anyiiga singa ogaana okusiima by'abakoledde. Yasaga mulundi omuli lwasatu nti angulumiza yanneebaza lwaki Katonda yatutonda ye munnekya ye talina kwegulumiza n'akutonda akukolera ebirungi omugulumize. Katonda buli lwatukolera asuubira fe abaana be tumugulumize kubanga kyeyatutondera okuba ye tasobola kwegulumiza nga Katonda naye n'agamba musajja gwe ŋŋenda kukikukolera naye ebitinjagala osasulemu si kirala jangu ngulumize ng'onneebaza nti jangu mu kkanisa owerere ddala omukisa ddala kikulu nnyo kubanga bubeera mu kkanisa n'osabira muno jja ng'otudde wamu teri kikuteeteganya naye bubeera waka kino ne kino n'olwekyo njaga nsaba mujje tuddemu tujjuze kyaki eno ate tutembereze ekitiibwa kya Mukama kikole ki kyolesebwe. Okusaba kuno kwetabiddwamu abakulisitaayo okuva mu biti eby'enjawulo.